Ate mwatunga embeera ekyayongedde okwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya America olwa bannayuganda abaganye okuzikiza naddala mu kwekalakaasa ate kyaddaaki mu mbeera eyo waliwo n'abantu abalala abavuddeyo ate nga nabo beekalakaasi mu mawulire gaffe agaakagwawo waliwo abantu okuva ate mu mawanga ag'enjawulo ng'ate nabo bavuddeyo okwekalakaasa nga bawanise ebipande okuli Free Africa era nga wano bagalira ddala buli ggwanga lyonna erya Africa erina nakyemalira aveeko mu bwangu n'embiro obunkenke Joe Biden bwe bamutaddeko ate naye takyasobola kiwanirira Progen Media gwena gyosinziira okuba nga ate ku mukutu kuli tugamba ekintu kimu ate mwetu oyina kubanga video osooka nga gilikinga ate mwetu w'oba omaze gwe omupya n'osubscribinga n'onyiga gana kade okusobola kubanga tusubwa gulire lyonna legenda maso mu ggwanga erye Uganda tumira kubana abali e Jordan abana abali e Qatar abana abali mu Oman abali e USA atemwa tune tubagamba nti kyemukola kyama nyinyo era mwebali kubanga ti ku mukutu kwe muli atemwa tumumbere yo embeera yeyongedde okutabuka era nga abantu abenjawulo obegase kubana Uganda okubanga tenabo bawanise ebipande okuli Free Africa era nga wano basowoddeyo amawanga ag'enjawulo agakyalina bannakyemalira omuli eggwanga erya Uganda omuli eggwanga erya Rwanda kw'otadde eggwanga erya South Sudan kw'otadde n'eggwanga erya Senegal mawanga mangi nnyo ate mwetu ge banokoddeyo nga bawanise ebipande okulaga obutali bumativu bwabwe ne bano bannakyemalira ate mwetu Joe Biden be yayise mu ggwanga erya America okuba ko engeri gye bateseganyamu era mwetu beeyongedde okutabukira ddala ku street za Washington mu ggwanga erya America era nga obusungu bungi nnyo bagambye tebagenda kuzikiza paka nga obubaka buno butuuse katwetolole mu katono ate mwetu tujje kuba tukomawo tukuwe update zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era osubscribinge wano ku Progen Media.